kubanga mugo bikanze salina sifu. Mwasuze mutia mujye balikoje mutusa kengalo. Kakati walimu musirikale bambi yekubye akakebe kati ya gasi nekamuyuze kifuba nekamutirawo. Musirikale ono abadde saidi za wali mukono iranga akola ku police ye mukono. Banono basose kubanga bala une kibuga mukono okulaba atempozi embere gikirimu bamaze okubanga bala una olwene bakomawo okuteera ku kitebe kyabwe basobole kubanga atempozi bagenda maaso n'ebirala ebyokkola bafune ekyemisana n'ebirala kakati wano Kopolo Augustine Nkwasibwe uyagwiridde ku kyokya oluvannyuma okuba nti yabadde alina munne bagenda maaso n'okubanga atempozi banyumyamu n'okubanga atempozi beeyigiriza ebintu ebyenjawulo bano babadde mu weema yaabwe nga bagenda maaso n'okubanga atempozi bawumuddemu kyazzeeko kwa kubanti ono yagenze maaso n'okubanga atiginya akakebe kati ya gasi wekavudde mu kimundu ekikuba tia gasi wekagudde wansi yagenze okubanga atempozi akajjawo tabu n'emujjira akakebe nekabwatuka omulundi gumu nekamuyuza ekifuba nekamwokya kwosa atempozi n'okubanga ne ensigo emu yasobola okubanga ekosebwa n'abanga mutuufu tebyamutambulidde bulungi okakananga agenze zira kumwa. Omukulu ono yayingira poliisi ngenda kuza omwezi ogw'ekkumi omwaka gwa 1998 abamu wali muzaalibwa olanga muzaaliddwa balamu waliwo era bw'atyo n'abanga yagala nnyo omulimu gwe n'agubeeramu n'okubanga abadde afunye obumanyivu osaate mpozi n'obukugu obw'enjawulo naye tebyatambudde bulungi era bw'atyo agenda kubanga azikibwa saidi zeri kanungu jagenda okubanga azikibwa era poliisi yakakasizza okufa kwono era ne batula n'ekyoti kyagenze maaso n'okubanga kimuta olw'embeera eyabaddewo kati nno waliwo n'ebimu ku bitera okubeerawo abasirikale abatera okubanga ate mpozi beekuba amasasi waliwo omusirikale omu yali awumuzza emmundu n'asumagiramu okakana yagenda oduuza okugikwata yeekanga yali etunudde wansi nekuba essasi erikuba ku ttaka ne limuddira okakana ate munaiti ya lutonda naso okubanga yafa abalala oluusi emmundu ezimanya okubanga bazikookinga ne bazirika ate mpozi mu mbeera etali nnungi naye kino tekyadde ku mundu bambi kadde kakebe kati ya gasi ayika yakakutte bubi ne kasobola okubanga ate mpozi kavuddemu ebitali birungi kitalo nnyo eky'omukulu oyo Kopolo Augustine munnaye bya Katonda ebintu ebiwa naye tusaba Buluganda ate Katonda asobole okubanga abagumya ate mpozi n'okubawa ekisinga obulungi mu mbeera ey'obunkenke ey'okulumizibwa gye bagenze maaso n'okubanga ate mpozi bayitamu olw'omuntu waabwe eyabagenzeeko munfa munnaye abamu basongiite ekisaazi naye tewali nfa ya kisaazi okufa kusigala kufa kasita abange omuntu tagenda kudda tewaba kwa kisaazi tewaba kulisiriyasi tewaba kubadde kutya okufa kusigala kufa tete kumanyirika naye kye njagadde okubanga ngabana nammwe mwebale nnyo okubanga mugoberera